Yes, programu ya fe ya Land Saving Scheme 2024 twasimbuddedda. So gwe wenna ali eyo nga wandyetaaze okubeera nga otambula wamu ne Sembrad Construction Company ku nsonga z'ettaka nti omwaka egunaggweerako 2024 ojja kubeera nga ofuuse landlord ng'olina portfolio 5 ku 10 nga ya chapa umako guwede try successfully ku programu ya feno ne kuguno tukomyewo okubeeranga tutambira dala wa muso registering otya oba kumanya details ezisingawo osoro kuita ku namba za fezo ensonga z'ettaka temuzizanyiramu woba oyina osoro teka akasente osoro gula katanga kali makubo matufu gula kuba buli lukedde dirinya value. Yes, once again, Engineer Peter, wamundi Engineer William, kuvalo mu Sembrad Construction Company, ne Sembrad Media. Balamusiza kwa nyabo ne basebu, yeneyo gye musinzira okubanga mutulaba, bali mu Saudi, abali mu Dubai, that is UAE, Jordan, Qatar, then wajano South Africa, nudako we walala, nogenda mu US, Canada, China, Japan, video za feyo nazitukayo chemukola kya manyi nnyo okubeera nga bye tusomesa mu byowulira kitali ng'enjogera ya leero nti tubyogera ne babiwulira bangi babiwulira bwe kijja ku nsonga z'okuzimba naye nga mu programu yaffe ya leero ngenda kuba nga nziramu ekibuuzo ekyabuuzibwa wano omu ku bammemba baffe abatufollowinga yadde abuuza ku nsonga ekwatagana ku nnyumba ey'ebisenge bisatu 3-bedroom house nti omuntu nga ayina miliyoni 14 ku 15 sente ezo zizimba ennyumba eyo okutuuka ku level ki oba zisobola okukola paka wa nti singa bayagala kuzimba 3-bedroom house sente ezo miliyoni 14 zikomawa era zigula kinaki n'olw'ensonga eyo okumuddamu ekibuuzo kino tugenda kuba tukozesa ebifaananyi ebyo ng'emu biraba that is a 3-bedroom house mu kifaananyi ekyo bwetwogera ku 3-bedroom house in first case tuba tutegeeza features zino wammanga mubeera mulimu living room. For example, ye nyumba ina living room, oba sitting room, oba eddiro ly'abagenyi. Ina mu dining area, we baliira emmere, mulimu kitchen, ekiyungo kiri ku standard sibino ebinene. Mulimu master bedroom, eri self-contained. Mulimu ekisenge ky'abawala, that is girls bedroom, ne boys bedroom. Kisenge ky'abawala, n'ekyabalenzi. Mulimu common showering area, oba toilet ey'olukale. Nti omugenyi wajja tagenda mu bisenge biri then mulimu front veranda ne back veranda akashedi akemaso n'akemabega according emulabe ennyumba eyo mu firidi bwetyo bwebefaanana naye nga ziri ze features z'enjogeddeko eziri munda kati oli yabuuza ennyumba efaanana bwetyo eyina features bwezityo emiliyoni 14 zintuusaawa. Miliyoni 14 ezo tugenda zitemaatemamu wano. Otherwise, ennyumba zino kweziri kuno ku mukutu gwaffe nnyingi nnyo ze tuzze nga tuzimba ne quotations enzize nga mbawa. So kati mosi wano tuba tuddiramu oba tuyambako omuntu omupya eyakajoyininga platformu yaffe eno. Naye nga oba olina ebiseera oba ofuna akadde, ddayo okebere ku mukutu guno. Owulirize kuba kati muzino video ze tujja tukola njogera mu summary sibimalayo nnyo kuba bibajja ebiri mu video enkadde n'olw'ensonga eyo katutemetememu mu bufunze emiliyoni 14 za fezino wako 15 zisobola kukola kuvawa era pakawa otuba tukweseza ennyumba efaanana bweti ennyumba ya feno otuba tugiwadde ebipimo 10.7 to 11.3 meters kuboko tusinzira okubanga tubala material nga tusinzira ku bugazi bw'ennyumba. So tutandika n'amatafaali oba bricks
agana gafa gali loko tubaleyo umtwalo ngagumu kanana ukibe kifo nga si kibi umtwalo gumu kanana nga twalide ku bisatu obera mu miliyoni nga 5.4 million ezo sente ziba za mabroka seminti ne tubale baga nga 8.5 million noera mu 2.8 nga twalide ku 2.8 million 800,000 omusenyu tubale tuipunganya au bamu milioni nga 2 that is sand omumulileke sand ne liver sand metayimbwa tubale pieces ngana aobera mukamu kamu kitundu that is 1.5 or 1,500,000 chechirala bano chirala waliyo poles waliyo timber waliyo ring wire binding wire dpc aggregates agugaba mayinja misumari timber obagwense no kirudu zinembao bise zinazonga 5 mosi tutazi kwesa mu shattering okuja kuneza tukwesa kubanga tuyimirira ko nga tuzimba nejine emiti tujikwesa mu setting walinga tutandika omusingi kujawo nokola amadala katuyimirira nga tuzimbawo tuba tutatuuka so bino ebisingo kwesebwa emiti binding wire ring wire atuli mu shattering mayinja nga tuyiwa zino zi nga tuyiwa empaji za sheds zemulabyeko neze manju so tugenda okugatta sente zaffe zino gwabadde awuliriza nga tubaze pause ndaba emitwalo 2 mu 2 embaawo tuli mitwalo 4 mayinja tuli mitwalo 5 mu 4 DPC giri emitwalo 6 so kati wetugattamu kutoto material wano gwembaze tuba tuli mu milioni 13 emitwalo nga 2 that is 13.2 million Ugandan shillings ze sente ze tuba tuyingidde so kati gwe yagambye milioni 14 obo osigaza emitwalo nga 8 newankubadde wano siri accurate nze nkuwadde ebisinga okuba bikulu ne ku standard price naye nga ezo ze sente zoba olimu oba oyingidde milioni 13 rafule ne waliyo n'ebiri minor bye sikoonyeeko wano mwe muli amazzi mwe muli tools omanyi mu kuzimba abasinga obungi tools muzigi no walinga ne nazo zitwala sente kuba wirubaro epipa ebidomola enkumbi eyo no ogendo bibalabalamu nga biri mitwalo nga 4 mu 5 byokka eyo byolaba so ze wano mba nkuwadde ebikyasinze okubeera ebikulu okuba kutandika kuteekawo material ku site nti miliyoni zo 14 roughly ziba zigweredde mu material ku phase esooka that is from foundation to hall plate okwo tekuliko leba ezo sente ziba ziguze material then in labor yeno bango negotiating nefe tugamba kiwa nokusemba construction company gwenonya za material kaseza material zifuna ebya labor byo twateekawo enkola nyingi nnyo oba twinawo system za mirundi ejiwera ko kulaba nti gwe wenna ayagala okuzimbanga omalirizo ofune za material fechale bat sobola kubanga to tutula ku table nitukubulira engeri ekiyinza otambulamu notandika ozimba ennyumba yo atokaluubiziddwa eyo sisitimu yaffe gye tuyita ey'okuzimba mu kibanja mpala nti gwe kuŋŋanya sente za matiriyo ebisigadde osirike obitulekere betugambe ffe tugenda zimba naye mu bbanga weriti akasente kaffe akaleba obeere ng'okateekayo so ekyaleba tekikulemesanga kuzimba nyumba nga Assembled Construction Company wetuli itakunamba za fezo kwa ufune ebisingawo.